Gavumenti etaddewo obuwumbi bw'ensimbi obuwera ddala 479 mu by'obulimi okusobola okutumbula obulimi n'obulunzi mu ggwanga. Bw'abadde asoma embalirira y'eggwanga leero, Minisita Matia Kasaija agambye nti gavumenti etunuulidde ekyokulongoosa obulimi wonna mu ngeri zonna nga y'emu ku ngeri y'okutumbulamu obulamu bw'abantu okusingira ddala abo abali mu misoso gy'ebyalo okusobola okufuna mu mulimu gyabwe. Minisita agambye nti enkola mu ngeri eno erambikiddwa bulungi ddala nga kigenda kwetaagisa enteekateeka ennungi omuntu okusobola okufuna mu nkola za gavumenti okusingira ddala abantu abali mu bibiina by'obwegassi. Agambye nti ensimbi zino zigenda kugasa nnyo abalimi nga baweebwa ebikozesebwa mu kulima gamba ng'ensigo, eddagala erifuuyira, enkumbi n'ebirala. Era zino zigenda kukola mu kunoonyereza ku ndwadde ssaako n'okuvumbula endyo ez'ebimera, ebisolo n'ebinyonyi ebigumira endwadde nga kalusu n'endala. Minisita era agambye nti bagenda kuzimba ebidiba okusobola okujjanjaba ebisolo n'okunywesa ensolo z'abalunzi mu bitundu awatali mazzi gamala. Muno era mulimu okugula eddagala ly'ebisolo okulongoosa ebyo ebifulumizibwa mu nnimiro ssaako n'okussaawo ensawo okusobozesa abalimi okwewola ensimbi okwongera mu mirimu gyabwe. Minisita era agenze maaso n'ategeeza nti gavumenti emaze okufuna ettaka ekaweeweeta weegenda okuzimba ekifo aw'okukolera emirimu egy'enjawulo nga okulongoosa amata, okukola emmere ennongooseemu, okusunsula ppamba ssaako n'okunoonyereza ku ddagala ery'obutonde. Agambye nti kino kigenda kulongoosa enkola ey'emirimu gy'abalimi naddala mu kutambuza ebyettunzi wamu n'ebyo bye bajja mu nnimiro zaabwe. Era agamba nti bagenda kukola entindo mu kibuga Kampala okusobola okukendeeza ku bulippagano bw'ebidduka.